Abooluganda okutuuka okutabukira omusika waabwe Paulo Ssembeggu yanga yakulya NAADS mu disitulikiti y'Ssembabule kivudde ku mukulu ono okulagira poliisi ekuma nsimbi okubagalira kulagira obyegula kutema amatooke mu kibanja kiyasikira. Nze ku poliisi ngenze emirundi musanvu ninye ewaka nkoze ntya sisobola kugenda wuwo nga onvuma jusi twakola olumbi lwa maama olwasembayo wano n'ennyimba endala oyo yanvuma biringa nga kuvuma nebo n'okola otya sijja kukuvaako ojja kutambula eri otambule nebajagaa nti muganda wa Paulo olwo Ssembeggu mpaamu akatibwa nebo kyenaba kikyanga olwo gwagabye nze ndi kitaawo era sisobola kubisanya naabo. Kino kyatanudde abooluganda ne byekupira endulu mu kkooti ekyali kuba bwe baali bagana ebintu bino byonna yaliwo kkooti eno ekubiriziddwa Tahiri Yasin nga yesentebwa ekyalukenge mu ggombolola ekibinge mu disitulikiti y'okuma nsimbi era ng'etabiddwa abakungu ba poliisi okuva e Masaka okuli atwala poliisi n'omuntu wa bulijjo Abduli Bagenye amyuka RPC Moses Mugweri Noah Serunjoji omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka wamu n'omubaka wa pulezidenti mukuba nsimbi Mukasa Kityo abakungu bano batabuddwa ku olukiiko oluvannyuma lw'okumalawo endo oluyito ate abooluganda beeweereza mu bisongovu zibide chidu tachina ko buyinza achina ko chirabi nze gwe to manyira siri uvyo ndi bilionia oyogera nani ne mganti wanonjogera olwa kwatu zito wa kilo zo zito wa nange zenkola ki ze zito wa bategeza ngo musika wa Ssembeggu yabata mwetaga oluvanyo lokola byenna kunga basibisa makomera tukola jiro tukotwe basa makomera to musika nalamwe bya mtu wa kila ekibanje kikano kya yika bili nga kuliko olusuku nemiti gyemiyembe eranga Ssembeggu yabasisa okuza kategeza nti yatambulya ku mazima kuba baganda ebo nabagabana oluvanyo lokutwala ensonga ovunanyizibwa ku nsonga z'abafo nensaba nti bannange olw'obuvunanyizibwa bwenna wano nti yesi kijja kunnumanga abantu batunze nga bwe guli ke nawano batunzeewo kyemumpa nti musalebwe yamuti nze nsigale wana waka n'ebijja byange buli omu n'afuna ekiki n'ajaguza ategeeza nti eno babalagira okuleka wiika ssatu era nga y'omusika kwe kulaakulanyayo nga tibaganda ye balayi walongoose kwe kukola okweddizaawo nga bamufiira emmindi naye ettooke erimu bweri tiddina lyatemawo n'alya yerikunyiiza nga ggwe obukopi oswazizza obukopi bwo nazino zinembwa zino nezituvuma ekufunu nezigiteeka kutoyi nyawula kowa gisima olwo olunyindo sewaji kote asinga nyinemwetanaye iwafaini kiko lwabwe iwafaini another one mbwabwe talina magezi go balonda kukubo nyawula tutugunyiza yajja wano natukunamira nabbe byu namkwate byumba byembizi nayo menya nembizi za tano neziduka no musango kugenda kuguli ku police fairo jeri to yazimbe nate amazi twageza ko gango gakoreza nimagateka mu butwa yensu buga mukwanu ngula sizo ko palombere duwa enkana zigwewo werenga bukakana subulo kuberanga kumanya ekitufu kyekiriwa era subulo kuberanga tuchigoberera atwala poliisi n'omuntu wa bulijjo Masaka tuli Bagenye alabudde abanoonyeza kuzibwa emisango okulekera okupapira ensigwa muno okwenyigira mu nsonga z'amaka n'agamba nti zino nsonga zaali ntono nnyo nga tezeetagisa kusibisa muntu bwe ziba nsonga z'amaka kyagala muhaalinge nga tukushinga tukuta kubanga mwongera kusajjula ekyomusika bamuteekako kyakola ki kyaggwe mumwamulonda ekyo tukyayinza tuvunaana nga mumwamukola ki mwamulonda Motebi Diki yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV1.